Ibrahim atakoga atagejja aratya mpalana kitegera maaso ayaya tewali nyo kyamanyi njagala kubuuza ku balungi abatulaba ku UBC TV program Jam 101 Ibrahim gemanya gange atakoga atagejja atagenda atatya mpalana ndi made in Uganda for Uganda atenga ndi manager abayimbi abagwa ku Semazinga wa Africa briefly bye bitono ebinkwatako wasalawo okwekwata abayimbi abagwa why abayimbi abagwa amanyi tebalumya nnyo omutwe teba stressinga womwagalira abeerawo but omuyimbi olwabeera ne hit they are too scarce omunoonya ali up and down tebakwata masimu babuzabuza so omuyimbi buli lwagwa afuna discipline ya business ategera nti osobola afuna discipline ya business n'amanya nti kati nagwa nina kubeera mu bukaka mu kugwa kwange so nze addukanya abayimbi abagwa mu Uganda era nkyebaliza Katonda we are doing very well n'abayimbi abagwa we have no problem all right and to all those that are struggling out there musically you know what to do get in touch sometimes people fail because they actually fail to learn from their mistakes you know I realize that when musicians are just starting out, they start with that there's a lot of passion. Passion that goes even too humble beyond and down to earth. Their, you know, the singing. They are very ambitious. Ayagalaka airplay akube simu. Abera nempisa bawuliriza nnyo ate bawa buli omwe ekitiibwa. Naye omuyimbi buli lwakuba oluyimba ne lutuuka ne lugezako okuwulikika mu mizigo ku byalo gye babeera balowoleza ddala nti kati ensi eno bagirina mu ttaano so fabamu tusanyukira nnyo okugwa kw'abayimbi I personally nze abayimbi buli bagwa I'm so happy because baba bagenda kuddayo mu kye bayita living the real life bava mu pretense ne ba living obulamu obwaddala so nkyebaliza nnyo Katonda abayimbi abagudde nkyebaliza Katonda bongere okugwa teri muyimbi alumya mutwe nga muyimbi alina hit ne bwabanga oluyimba yasooka dwetagwe Calvin olukube ku UBC mukubira essimu n'agamba oddamu mukubira essimu n'akwata essimu n'agamba ojja kukubirako manager ate no manager ki someone calls someone a manager someone who can't even afford $2 a day zenkumi mmeka satulusanvu zenku nga kanaana mutwalo someone can't afford $2 a day they call you a manager otuli omuntu gwe bayita manager nga yena is a damager there is a big difference between a manager and a damager these are damagers people praise them manager these are damagers so nze njagala nya mu Uganda bw'obalaba manager b'abayimbi toweza na bataano however mu Uganda abayimbi kati research alaga bawere miliyoni 3 okakasa na aish labano kati gwe kola bwoti ku lunaku ennaku z'omwezi nga 20 July ku Freedom City n'amasuba gwe funa omwana muwe akatabo muwe black book nti mpandikira amanya g'abayimbi awo ogenda funa we 10 ez'abayimbi ekyo nkubuulira ati Uganda buli yalemwa buli gwe bagoba ku kyalo buli yalemwa buli yagaana okusoma buli yanyizaganya ne bazadde be ababba ebintu bonna baddukira mu buyimbi abaleeteranga abayimbi abawala waliwo abasombera abayimbi abawala ne babaleetera mu buzigo bwabwe rooms 2 kisenge na ddiro stove ya ntambi wano kasigirika ebbumba buno bukapeti obuseerera then n'abaleetera kati nale case in point kanku example is simple not in bad faith Fik Famaika yali ayambaza abayimbi kimanyikidwa tonyiga it is the truth of the matter Fik Famaika yali ayambaza abayimbi Katonda n'akyusa oyo omu Tip Swizi yali asitula mataala ganaga video shoot aga mukulu we Frank Ajja okay natandika okuyimba nkulaga akavuyo akali mu kuyimba akavuyo big eye yaje waka miliyoni kuli Yona Island all right now this is what I pick from this amayiba gamba Uganda #Zabu buli omu asobola okubeera ekintu ekyomuwendo mu bulamu wabanga ataddemu amaanyi ebirowoozo n'ekyetaagisa right Chovola abawano mu case in point olayo Fik Famaika is a good artist because yayigira ku bayimbi bebakola ate ne yesangibwa nga alina talent so kati Fik Famaika okuba nti yali aleeta ngoye ekyo si kikulu katufe ku kyali kati is a musician
a complete musician. And he's doing very well. He has no problem. He sings very well. He has nice music. Na yate waliwo abo abalemerayo nga si bayimbi. Betajja kutunuulira leero. All right, now Vic Famaica's former manager, Ivan. Kama Ivan. Ivan asazoona signing abayimbi abapya babiri. That is VIP Jemo, Sharon Payton. Kati nze kankuwe dissection yange kwekyo. VIP Jemo, noweli yakajja. Many people were actually saying that yagala nnyo style ya kifaananyi kya Vic Famaica. Yes. Why do you think the former manager of Vic Famaica has actually decided to sign a musician who somewhat sounds like Vic Famaica? Okay, kiringa abasajja omukazi ayawukana naye ng'omukazi mweru n'anoonya omweru naye si buli mweru nti mulungi nkiddamu kumpewo omusajja ayawukana n'omukazi omusajja n'ayagala afune a replica of the other. Ochekera kati wano VIP Jemo is talented, is a good artist, ayimba bulungi but tasobola kutuuka Fiki. Ekintu Vic Famaica kyayimba, it is only Vic Famaica who does it better than himself. Actually akikola n'okwesinga ye. Kati wano oli musajja oyawukanye n'omukazi nti onoonya mukazi mweru ogenda kuleeta abalinga ebindaazi ebisiike. Ochekera kyenkunyonyola. Kati wano nze neŋŋamba nti omusajja yenna tono olw'okuba oyawukanye manager bw'oyawukana n'omuyimbi toleeta alinganga. Look for a fresh talent, a fresh boy. Kati wano wengenda osabira VIP Jemo nti kuba kikyo. Kati ate komawo obupya nnyo you'll make it because bana bali talented. Then wadda ku Sharon Payton. Sharon Payton talina discipline. In what sense? Discipline as in empisa period. My discipline talina any other definition. Chiringa sente. Money has no any other definition. Money is money. Being broke is being broke. No any other definition. Sharon Payton yaline bayeso man rafiki. Ebyaba falling south discipline. Bano bamugamba kola kino yayagala kola kino. Ochageera. So never falling out. Nenga oba mutunuulidde from a dancer to a musician, she can make it. And the voice she has, she can make it because she's an energetic ate ayagala chakola naye kerement katwewunguka n'omutwe omunene guno gwe gugenda omulemesa. So wano wensabira Sharon Payton oli muwala alabika obulungi oli muwala muto, you're beautiful, you look so beautiful, you look good, you're so talented. Fight with discipline otereze discipline. Vic Famaica right now yasalawaga menti agala yakola management that is a fresh boys music. Nagamba signing Ivan music signing kati irawo n'abayimbi super mu luzungu bakiyita clown dikula. If you speak like that oli dikula, that is being a dikula. That is being a clown. What are Vic Famaica's chances nti anasobola okubeera nga yabasayininze ate na signing n'abayimbi abalala? Tewali business tasobola surviving 100%. Omanyi lwaki? Buli lwobeera n'omuntu nga manager wo, there is that relationship between the two of you. Nti wabeerawo okukkaanya okwo, there is that mutual understanding. Ate gwe bw'obeera muyimbi n'osayininga omuntu nti manager wo abeera agenda kudansinga, is going to dance to your tunes. Ochageera kati wano kiba kigenda ku affectinga career ya Vic Famaica. However nti bw'obeera n'omuntu nga manager ne wobeera gwe omusasula ku percentage ya sente zembavunye eza show, kyanjawulo nnyo than gogamba nti nze ndi muyimbi noonya manager. Kiringa bw'onaabeera boosi nga wasoma bya TV n'osinzire waka n'ogamba TV eyagala okusayininga ejje nsayininge. My friend, you a dreamer. So Vic Famaica abaana bano talent yaabwe bagenda kugifiirwa bwe bata working upon. There are few things buntu butono nnyo bwe balina okukola mu branding and marketing. Mubeeramu obuntu bw'olina okutunuulira. Vic Famaica nga brand waliwo n'ebigambo byatalina yisa mu kamwa. As a brand, don't even speak it out until I'm going to sign a manager. You just keep it low. Ochekera keep it low. Chikole eno mububba, then gwe chikole omuteke ku front yawo fe tuloweze wali. Naye tokyogera nti kati nze nageze ngenda kusayininga. Kanku example is simple. Never have I ever heard Moses Matovu of Afrigo Band saying into tugenda kusayininga manager. Never have I ever heard Jose Chameleone, Bebe Cool, Bobby Wine,
Eddie Kenzo, David Rutalo, Oshagera, abo be bayimbi abamanyi kati mu ggwanga Uganda, Mr. Kisemakula, Ronald Mayinja, oba Geoffrey Lutayanga bagamba tugenda kusayininga. Yes, bana bayimbi benkumanyedde bayina manager. Bayeno naye nga be babategerera naye ate takitukuba nnyo gwogamba otya ndiwena sayininga mafena fe tulina bamanager ba TV kwe tukolera ssimu kati tugambira mu manager yazaawo mu UBC sayininga. No way, it is UBC to advertise and tunonenya manager. Then the eligible applicants tender in their papers, ayitawo n'ayitawo agudde n'ogenda ku TV bw'abasumba abalokole eyo obutandika obutandisi, not in bad faith. Ekyo kyenkunyonyola. All right, si mutima mubi. Hajati Madina Bibuza. News is she converted to Christianity. I don't know whether it's the I think the 70th time. Omulundi ogwensanvu. Omanyi kati bano babibuuza, they were not meant to be musicians. Bano badikula. Simanyi nakumanya bayitawo batya era banayinza olumunzire wakeyo nengamba Katonda olwo ebintu byotutuusaako nga Yesu otugezesa. It is a trying moment. Bibuuza afuuka atya star mu ggwanga Uganda, tubeere bamazima. Bibuuza afuuka atya star. Bibuuza alokose emirundi egisoba mu 5 ng'alokokera mu kyaki emu nga bw'onabeera mukazi n'onoba n'otwala ebbinika n'okomawo n'akasengejja n'onoba n'otwala akasengejja ke wanona n'okomawo n'otwala domaati n'onoba n'otwala domaati n'okomawo n'otwala essuuka ly'omusajja n'ogenda. Bibuuza yakalokokera ewayiga emirundi egisoba mu 4 bwagenda bwadda n'atakomawo tusiruwaza bw'avaayo eyo n'agenda mu kibiina kya Jaruna mu Biru Cream Production n'akakati nzizeyo mu busiraamu ndi ntende n'addamu nadola shahadu n'avubutukayo mu busiraamu n'akakati obusiraamu mbuvuddeko ngenze kubasamize n'ogenda mu basawo b'ekinnansi n'osawula n'ofuwa emindiyo n'obikola ne bigwayo. Kati nakulabye wa Musumba Robert Kayanja, a highly respected pastor in East Africa, in Africa. Pastor Robert Kayanja, lwaki bakutomeza? Man of God, lwaki bakutomeza? Ono omwana gwoli mu kweyimbamu omanye eddiini zayisimu gulozesa okumalawo ebizibu bya bibuuza yeebikako Calvin Thiru Hassan Nduga have fellow faded singer neyeebika Thiru fellow faded singer. That is Hassan Nduga. Bakubire nze nfudde buli aweereza mobile money amuteeka okukwo buli aweereza nezizijjako kiki abalowooza. As we wrap up about Yagwa kati bwagwa ali stressed, ali stranded. She's between crossroads. Tamanyi wakudda wanone wali. Kyakubiri kucho, she has never even stepped to Dubai, never even stepped to Middle East, never even closer to Mecca or United Arab Emirates. She has never been a hajjat. Kano kawani bafuna ki alipense ekinene nga kiringa omutwe gwange guno nga buli bagira ne bamenyako ne bamuyisa wano ndiyo swigida oyo ne swale 5 tazisaala wallahi billah ali mukwesiba mu basiraamu n'ekisibo teyakisibye wallahi billah nsinzira ku national TV teyasibye niyeeyita hajjati ekisookeredde ky'osooka okukola oba otyo okunyiiza Allah kwe kweyita ky'otali impersonation before the Almighty. How live there ensonga ezirimu abasiraamu ate alina ne fitina zimupangulula sagala muntu azanyira omanyi eddiini. Calvin, we need to respect religion and culture. Ebintu bibiri tebabizanyirako. Never play with culture, never play with religion. The other stuff also bizanyirako bana eddiini tosobola. Ono omwana n'okusiba tasiiba. Ono omwana gwe bwe nkunyonyola by'ono omwana tusaana okumala wiiki namanga nkunyonyola by'oyo omwana neyo teyalokose yabaze baba bayamaja anyumiza gwabona industry affe industry ekiwaki ntera nnyo okwagala kyogezo kyotera okugamba nti abali mu politics basigale mu politics abali mu entertainment baleke tukoleba entertainment badokita bajja tutomeza bagenda tutomeza wana ate ffe abamu we have a calling for this business. Yes. So tutomeza baganda bange tukyanoonya akagaati kano tuli mu kufuna kagaati then tunoonye ne jam tunoonye ne blue band tubiyiseeko tukalye rumu bwekiri. Now Gravity omutuju atabadde mu ggwanga abadde America abadde agenze kubasolooza ab'ebulaya. He had a number of shows here and there. Palasa rather Wizo Achaliyo. Of course tutera okufuna feedback from different people about the side. What did you pick from his Gravity yali ku bagiyita Girl Power Party Sheila Donzella. The show was so massive, so successful, yatambula bulungi n'akomawo e Kampala ali mu kutegeka concert ye
jukira every year abira ne concert ku Cricket Oval dubbed tujuze Cricket Oval so yenteekateeka eri wakola bulungi alina latest single oluyimba baluyita Kapayo in relation to Martha K. If you know, you know. Tetujja kiyisaawo. No addition, no subtraction. Speaking of gravity, ali omu ku bayimbi abensasagga bagenda baba performing ku take over party. Natural gravity kyalina abayimbi mulina okwetegereza nnyo gravity ona ine ekintu kyakola kyetulina okuyiga. Gravity talina hit songs nyingi but he has good songs. He has many good songs. You know there is a difference between hit songs and good songs. So someone who has good songs asobola okuperforming okumala eddakiika 3 ku stage non-stop ng'ensi ekuba enduulu. Someone who has hit songs asobola okuyimba eddakiika 2-5 n'avaayo. So gravity namulaba ku Idi alina ebivuli gyali ayimbayimba eyo nga tuyisinganya naye nga abantu bamu-receivinga bulungi nnyo alina that energy. So abayimbi abato mukope gravity that energy nti kyaba akoze essaawa yaba ayagala okukikola ate akituukiriza no teri kwebuzabuza. Is a commander, is a general on stage. So 20th July, you know what the wizard ali mu America ali wa kamiliyoni waka jali bwayimba wadde wa kamiliyoni waka bwaberako ne muganda we Henry Kasozi bwaberako ne muganda we Humphrey Mayanja then crossing over to Chameleon yabadde Kenya wano wabadde we Kivulu kyebayise Tomorrow's Leaders Festival kyabadde Kasarani Stadium that is Kenya Nairobi wabaddewo Morgan Heritage wabaddewo Jose Chameleon wabaddewo Alaini wabaddewo Waire wabaddewo Diamond Platinum n'abalala bangi nnyo Curtain Raisers of course Sure atambudde bulungi nnyo. Chameleon yatisse muganda we Palaso n'agenda naye n'ayimbamu naye. Kino kituwa kyakuyiga ki bw'oba ne muganda wo ng'omusukulumyeko musike ku mukono mukwateko tomukuba nkokola. A candle loses nothing to light another candle. So tubasitule tubakwateko. For example muganda Calvin ajja nampa a chance wano ku big platform omanyano National TV Kateno TV ekuba boda ku boda DSTV ku Africa ekuba across Africa aba South Africa muri mukuntegero olwaleero sitamanyi tetuukayo kwenkola Star TV tetuukayo si mu bubi mu bulungi because bali mu kugaziya ebyuma abakulu so bw'okwata ku munno ku mukono afunamu ono muganda nga mpita wano nenjogerako eri ensi nemanya abadde tebamanyi ne muntegeera so thank you so much Calvin. 11 years of Calvin si kyangu myaka 11 asituliddemu abantu nga ffe Linda Den go amuleeta. Oh yeah. She's on another TV. Olesa abayimbi banji, olesa ba presenters banji. For example, Desire. Desire who was on some other TV and close to another TV, close from entertainment to music. Go amuleeta. You brought a newsmaker. N'abalala bangi nnyo so embeera wetambula baganda bange sajja atukuteko nnyo and we are here wano wetuli and we are still here. Yes I am. One thing ekisanyusize nnyo yabamu abayimbi abasinga aba Uganda nti bafuna amawulire gano nti tugenda bayo n'okujaguza okw'emyaka 14 so excited and very positive. That is good. Omusajja yasooka okukola video drop yali Gravity all the way from US alina bulaya nga blood tulina okukikuba ate n'ekirala njagala kujjukizaako abantu tubeerewo ne bannaffe mu bulungi ne mu bubi munno waafuna ekizibu obeerawo bw'afuna amasanyu jaguza naye ate bw'afuna essanyu tonyiiga jaguza naye so 11 years of Calvin 20th of July at Freedom City Namasuba abayimbi mwenna buli muyimbi jangu oyimbe Beraga. Muje muyimbe. Remember, Freedom City is between Kampala and Wakiso. So that means tujja kutandika show kusawa 12. Tukeese show because no time limit, no sound limit. Tugenda kutukuba atera na mawuli amalanje tugenda bera ku channel zaffe. Zonna nga tubaweereza butereevu. That is UBC, U24, that is Magic HD and Star TV emunyenye y'eggwanga ono ayogera kwakola. Era ojjamba weetegeeza nti abayimbi baffe bonna olwedda bakonfaminze bali emyezi gyonna gyonna tugenda batutambulira mu bayimbi abo bwe kiri nga bafuna olwedde omanyi omuganda agamba munno diza munno so naffe tujja kuba mu mbeera yakuddizaawo yakuddiza so yakutegeera baani banno nabaani abatali banno omanyi ng'oyagala okumanya nsi nti ekuliko funa ebizibu alaani
saba na busabi Katonda nti Katonda nfunisaamu ebizibu manye ensi obendiko awo lwogenda okumanya kye bayita mwana Adamu omanya abalina emitima egiriko amajimbi omanya abalina emitima egiri smooth egiri soft so ng'ofunye ekizibu mu masanyu wano abantu beebuzaabuza balira ebintu byo ne bakkirira so that's the world we are living in.